Otya nno munnaffe, eno embeera y'obudde okuva mu UNMA. Nze Anet Nakimbugwe. Obudde badde bwa musana okwaka nga bwe gukubakubamu ekiddedde, nga awamu enkuba etonnya ebiwugiro nga mwetobesemu n'okubwatuka okw'eggulu. Era weziwedde essaawa 3 ez'amakya ga leero, ng'eno y'enkuba gye tufunye mu bitundu ebitali bimu mu ggwanga. Ekifaananyi ky'ebyembeera z'obudde ku ssemazinga Africa kiraga nti sseruwandula mpewo mu bukiikakkono ne mu bukiikaddyo bwa ssemazinga zinafuye, so nga ate n'empewo empeweevu zikuŋŋunta okuva ku sseguyanja India okudda mu bitundu byaffe, ng'ekikyo kiviiriddeko omukuubo gw'enkuba okuba nti gusaasaanye mu bitundu byaffe. Mu kiseera nga kino weewale okweggama enkuba wansi w'omuti, kubanga emiti gikkiramu eggulu, kiyinza okuviirako okufa. Obulamu bwo bwa muwendo nnyo ku ggwanga lyaffe. Embeera y'obudde nga bwe tugisuubira okubeera mu biseera ebyenkya ku makya, tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu eby'emasindi n'ebyo ebiri e Masaka, so nga ate ebitundu by'eggwanga ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Era nga tusuubira embeera y'obudde eno okukyuka nga mu biseera eby'olweggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga tusuubira nti bijja kubeeramu enkuba ey'ebiwugiro nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu, okuggyako emasindi gye tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okutuuka ku Celsius 27 mu kibuga kyattu Kampala, Jinja, Tororo, so nga ate ye Embalala tusuubira temperature okutuuka ku Celsius 26. E Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 22. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde temperature tusuubira tejja kuba wakati wa Celsius 28 ne 29. Bw'onootambulako kweyongerako mu bibuga ebimu okusukka Uganda ng'e Nairobi, Addis ne New Delhi, wasuubirwayo olukubakuba ne temperature okutuuka ku Celsius 30 eyo mu New Delhi. Ate mu Dubai omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuuka ku Celsius 32. Yo mu Brussels obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku Celsius 10. Webale kubeera naffe akaseera kano, tulindire nate nkya obudde bwe bumu. Se Anet Nakimbugwe.